Nairobi theater weri yamaanyi because nali mpanguddeyo tenda ey'okuzanya Uhuru n'Odinga naye group gye nali nga abazanyi nina kubajja eno naye ng'etteeka lya Nairobi ate talinzikiriza so diiru nali gifunye ku Odinga diiru nengivaako. They gave me a deal n'omuzannyo gwe ngenda okuzanya kuba family yabaguyita the Rift Valley. It's a beautiful piece. Nene nguleka nga Odinga yali akkiriza n'ekinyata bagenda kumpa ne sente naye ekyannemesa kukwata bazinze eno sijjayo muzannyi n'omune bagamba nedda sijja kusobola ngulosi kitegeera so kubanga bo 75% bazannyi balina ku feeri yobola ne commercial zonna tajja kufuna Munnayuganda akola commercial yawa ye Kenya. Atama TV tulina okugategeeza na production company kwa production company tulina atono buli kalango kwonna fe tulina okukakola fe tulina okukakola ki temuwanika nnyo sente banze nali obulango mukimanyi nti gwe nali temuwanika nnyo sente akalango kona kona akalese sente zonna zikalese kiriza fesi yo ebeere ku ki olwalera kuwadde 15 olunaddako ojja mugamba mitwalo emeka kyobola bannasanyukira nnyo kino ekisajja kyaffe wadde bagibaba era okutabaawo association ye kino ekisajja kyemutgeni kiyakozesa Bosco you make a very wonderful ad like that toyinaako gwogambye olina omululu okyesigalizaamu kikyo kabakubbe kati alinganga embwa atakolangako ku ene ad that is bad. So we need this association. Kwabo obwagenda kwenda ati amugende mu Actors Guild ate mala kun signing off kutumbeja tuganti oyagala kumukozesa nti sente mmeka kitumuwa emitwala ali sebo gendo ziwenyo. So to value our people we need this association. Nebi gambe ebyo mwebale mwebale benyiziza mwe mumanyi ebigambo ebyo ekyengenda okusembyayo wadde abantu baagala nnyo okukiwuliza bayindiscipline ababeera mu bibiina nga bali bayindiscipline buli kibiina kirina bayindiscipline baakyo. Checha license. Every actor should have a license every year. Never nga yankumisa nega ki ate twagala bannanyini bibiina beba organizing abantu baabwe kuba tetwagala kutta mutima gwaki bulwotto omutima gw'ebibiina tama oba omumuso mukoze ki omumazeewo wabula baloba actor abaagala okubeera nga babulijjo ng'ayagala kubeera omu ojja genda mu Actors Guild jagenda mu Actors Guild bakole ki bakuregistering ngene sente Actors Guild bakurepresent bakuregistering bw'obanga oli mukozi wa stage ng'okola stage osimba stage obajja oli ku light okuba eŋŋoma okuba ebyuma naawe ojagenda mu guild yaabwe bw'obanga oli director oba director nno bwetaagamuuko ku bitabo ka tojja kufuutukafuusiganzi bannange nze ndi director no but director balina okubanika qualification oba ka certificate kona yagenda mu workshop ne bamusomesa oba director oba yagende bakerende n'asoma director w'ekibiina kyo teriyo ekibiina kijja kusanya ono batubale tugenda kugifuula nzibu nnyo teriyo ekibiina kijja kusanya wano nga director wotakuwazi tasayinizeeko era gwe sebo gwe manager wa wano okujja mwagala tubateekako embago kasamu n'atufuukire ttaka tujja kubateekako embago mujja kukkiriza
tujja kubateekako embago kubanga twagala ebibiina ebizze wano nga biri polished byali asinze si kukwata abavubuka wa mukaaga obadde musamba akapiira nga nti nafunye booking ku Bat Valley ate emitwalo 8 okitegeera bulungi sebo gwe manager wa bano gwe ngamba ebyo byonna biriwo mwaba halls ne theatre mulina okuba namwe ne guildi yammwe kubanga tugenda ne tuva wano ebintu ebitusalira Masaka twagenze e Masaka ebintu bitusaze teriyo muntu n'omu tulina sente za kutukumyawo nanyini hora afuuse tabu akutte engoma akutte mu kimu kyonna abisibidde mu office kakati nga mulina kutambula mayinze natambulako okuva Enkozi University twagenda ne Waisu oyo matugenze kulaga firimu muzannyo twagubba kundugwa kitangala munsekesa netugenda tulaga omuzannyo abantu batuzira baba temwayingira namuga tetulina nasobola kutuwa transport kukomawo Kampala tulina teepu yaffe wano neŋŋamba Waisu ati omanyi kye tuba tukola tutambule naye ogamanyi akagendo okuva Enkozi paka e Kampala omanyi kyekitegeeza tetwali akantu konna tetulina lanki tetulina kiki ate nze ndali kukaago naye nga wali taata wange talina wadde n'ekikulu nga talina wadde n'ennusu so aba halls twetaaga okufuna guildi yaabwe tutegeeragane ekibwogenda ejjinja ebintu ebyo ebikusaze tukola tutya okitegeera so all those guilds zemujja okuddamu kugambe Tuesday zemujja okulonda abantu ab'enjawulo so we have got the marketing and promoters guild buli kibiina tukisuubira okuba nga kirinayo promoter nemubeera mumwe mu kibiina mwenna naye akola ku bipande akola ku baana akola ku kiki so they must have a guild also so tulina gundi endala eya marketing ne publishing bamarketeer ekibiina nga tekyendera kuzanya abantu batuuleko wansi bamarketinge bagambe nti tugenda kuzanya ku National Theatre naye tusobolayo tetusobolayo tusobola ku Bat Valley tusobolayo Bat Valley ejjuza abantu 450 so tubafunye tutya abo bamarketeer ekyafuula Diamond Ensemble successful because I was a marketeer era nze Mariam nga banfuga Mariam yali mu finance gundi yali mu administration nze nga ndi mu marketing nze nnoonya abantu ate obola bana becoming too popular because natambulanga mu bantu ng'abantu bamanyizi ekikubo kyonna nga nze nkiguza tikiti wali wemusabulyako nga nze ndiyo mu magala gonna nga nze ndiyo kati tusobola kunfuula popular tusobola kunsinga kubeera popular because I was working with people so we need that thing also then tulina guildi y'amasomero schools kuva ku primary secondary na wali wonna primary secondary tertiaries tulina okufuna abantu abo netumentalinga abaana sente zaffe nyingi ziri muki mu masomero naye tetugendayo noweesiba ku Bat Valley wano wanoofuna abasatu naye nga waliwo abantu mu primary bakulinze sente zange mu drama ezasooka nezikolanga mu primary schools ne secondary muzanyo gwange ekyaba mu free it was the best nazanya saka abako ku school fees because I had that play
so kati aba eyo guild tulina okugireeta balina okusasula ssente mu association yaffe buli ssomero erikola drama buli ssomero erikola ki ate buli ssomero lyetutukkiriza bwe tujja wano mulina okuleeta abaana ono alya ku masomero nkumanyi bulungi si era abadde very successful. He has been very successful. kubanga amasomero ye yagatunuulira eweegali. So that guild must be also there for schools. Then guild endala eya drama films. After tujja kukkiriza bali ba film kujja kutumanyira tetujja kukikkiriza. We are the center of film in Uganda. Kale kabakoleza abo zizizo naffe tukole emisango gyaffe tugikole mu film. Kubanga bwe babeereyo mu bintu bya film baagala ddala okulaga nti badramatist bambi tebaliiwo. Ate ng'ekiganyo okutunda firimu zaabwe tebakuleetingangayo any star in firimu za Uganda. Manyiyo Kansime yekka yalina ba followers million. Ne bano abaala simanya Sani simanyani baganye kubanga bo baabuukira ekintu kye bataalimu. So eyo neyo okitwandize ziri mmeka awo. What was the video? Writers. Yes, the Writers Guild. The Directors Guild. Ne Artistic Director. Artistic Director. Beba abatende sibachi. Siya Director bebibina. Kobo onechibina cho. You have got a guild. Oinawo guild yo. Kobo onechibina cho. Oinawo. Then tuine ekintu ekirala kye tukola. Ebintu bino bwe tubikola tubitunda wa tetulina. So tugenda kuleeta ba distributor ne ba publisher bajja kubeera wamu. Njagala mmala okuzanya omuzanyo gwange namulondo ku kyoto omumaze okuzanya nze writer waago gukubemu akatabu agende ku syllabus. Kati buli baatubuuza kyobola we have to have this association. Obutabo babukooyi basomye obusozi lw'abatulege emyaka na myaka ne baagala bakawumuseemu baleeteyoko ku muzanyo omulala. Naye bali abasajja abali mu education baani abagendayo okutunda obutabo bwaffe bubeere ku syllabus. N'alya naye awulikikeko nti yawandiika ku muzanyo. Abantu bamutegere nti naye waali yawandiika. So distributing emizanyo na film ze tulina ne ba publisher. So ezo gundi we munaba muzironda ate uzetagamu abantu ab'ekikugu leka kwefuula publisher nga tolina nusuneemu kwa byetaagisa ssente. Ujana aba publisher badde bakola ebintu byabwe nawe ne weereeta. Genda ku actors muzanyi gyobobeera. So those asiweddeyo. So ezo guild badde mbasaba ku Tuesday tujje tulonde guilds ezo. Naye era tekijja kugaana ufe abamanyi tujja kusuggestinga. Tetwagala kuba basinga mu kulonda kwammwe. Ne twagala tugambe nti bannange bwe muba mulonda ku masomero munoonye omukazi gwe bayita Namakula munoonye kuba akola Ministry of Education. Okitegeera tube tunaaba tunoonya abazannyi nze kati nga bwe ndaali badde mu guild ya actor naali yagadde nnyo naye gwe ssebo otangatanga oba ofuga guild zimeka. Omwami oyo ssebo omwami gundi ayambadde ejaketi eya bulaaka ssebo Edris tusigwa okwira guild y'aba actors ba firimu
kati anotukuyira oti eno onokigulira oti onokola otya olina okuresingingako kimu and we give you because you are good generation yo nungi ze kati nze mba proposingira naaliyo yasobola okubeera asobola okubeera mu actress abalungi she's good ngojejeko ebirala the talent in her the talent she's there the talent weri I said display. That's it. I'm factual. The cylinder. So when that time comes, mutunulire abantu abajja okubayamba. Mulema kutunulira abantu ba kinyumu. Bagenda kubeera babawadde obukulembeze ennaku bbiri omanyi ebya art bibeera. Wano bakyamuka wano nga batandika. Naye consistency eyokubeera nga ekintu kye bakutte bakinywezezza awo wajja obuzibu bwonna. So umala okumaliriza ekyo and you do that thing then tulabe bwekinaabeera tusale amagezi tulabe tunajja sente because we have to promote this thing kyetaaga 100 million. Olagamba ate tupromote tugenda kipromotinga tutya tugenda kukikula kisebe bino ebintu okuzina association okubeerawo zeetaaga sente okufuna recognition ey'amaanyi okutandika okugamba nti DFCU bank ekuyise otandika okwogera ku bintu bya art olina okuba nga olina sente. Sebo obunalewo strategic plan yaffe omwaka ogusooka etaaga obukadde 3. Ganze badde ndowooza but that is very good. Mwomanga mulowooza ebinene nga munazifuna nga tezikome bikome mu bitabu. It's very good. Very good. Very good. Kubanga drama yeetaaga sente. Yeetaaga sente katogera n'otunuulira wano we tuli. It's the only place we have. Naye nga twagala okulongoosaawo wabeere better. Want to buy new chairs for the theater. Tubeerenga abantu ng'abantu abananga abantu baagala kutulaba naye nga n'ebifo byaffe biki naye okujja nga toilet oza okulaba omuzayi naye nga toilet ogiraba oti n'ofuuyisa mala okufuuyisa amazzi ago gali contagious sijjagasobola n'ofuluma. It is bad. Kubanga to competing ne industries ki endala abantu baagala bino tubyogereko naye ate bwe ntuuka okwogera lwaki abantu lwaki tufuna abantu era abantu baagala nnyo theatre mu Uganda nnyo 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 eno hall. This is not a theatre. Nze nalingerezaako kuzimba theatre mu Gweddalu n'anganta mu but this is a whole. Even the height, the what, abasajja balwana okulaba nga batufuula ekintu kyetukola kyetubeeramu. So basawo ne banyabo manyi nti njogeredde ebbanga ddene naye kibadde kyetaagisa kubanga ebintu ebimu nja kubirowooza nti byakusaagako busaasa. Njogeredde ebbanga ddene but this time tulina kyetugamba nti mweyambeyambeko generation ya mweleme kuswala. Mariam abadde Canada abadde yenze ku festival ankubidde essimu nabye mubuuzaako awo katono nemubuuza n'agamba nti kato olwomba ngaye mugenda manyi buli kintu ekiri wala akimanyi ngegye muli ku bintu byammwe ebya WhatsApp sibibeerako nnyo sibyagala nnyo. Angambye nti mpere abaana abo bampeere message eno. Abaana abo tubaagala nnyo naye bakomyo akajjanja n'ebigesigesi ndeku kye batamanyi baagala bakikomentingeko. Ebyo bigambo si byange ne byani kyenjagala ngenda kumaliza n'ekigambo kino.
theatre yaffe eri very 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 strong era erina ba actors bootolabanga kubanga ntambudde Katonda yampa omukisa nengenda mu palamenti ze naalitambulidde kuki naye ntambudde everywhere buli wengenda ekintu kyensooka okubuuza where is the theatre agende Dar es Salaam I didn't see a theatre there is no theatre in Dar es Salaam bazanyazanya naye bazanyazanya bufirimu bwabwe obwo ate abakyotalabe basinga okwagala ennyo wale bagamba ba Muslims bangi nnyo bagamba Muslim baagala nnyo ati I don't know oba kiri mu bo oba kivaawa naye era n'abatulaba wano mu mizanyo ojja kusanga nga abasiraamu baki bangi nnyo batuwagira nengende Nairobi